Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindika ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewagula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka oipo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo neyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza so bisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tetunaba kubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri muganda waffe Yesu mu bw'omuzimu amanyikiddwa nga Joshua, nsaba tukole ekikkowe ekya bulijjo nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya ekizikiza era mu nnyindo. Yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza, fulumya, yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza. Kino olina okubeera nga okikola mu birowoozo, ng'okikola nga okirowooza, kisobose osobola okubeera nga oyonjiwaza amaanyi g'omuzimu gwo ate nga okendeeza amaanyi g'ekitambo kyo. Omwagala kwata ku mutima gwo, owuliriza enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Mu ngeri eno sijja kukoowa kutegeeza nti tewajja wano kukolerera ggulu. Nedda, ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kubeera nga oyambala ebirungo byo eby'obulongo bwo obutudde mu ggulu obireete ku nsi. Kubanga eggulu si kifo, naye mayengo agasikibwa okuva mu kikula kye ekya ddala mu katiba ko ak'obulongo bwo. Y'ensonga lwaki buli kiseera nkujjukira abo bonna ababayatuza nti mwaga nti mwegaana obulongo, kiba kitegeeza nti oba oweegaanye Katonda wo, oweegaanye Katonda wo, kubanga Katonda wo ye mulongo wo era gwe wajja okubeera nga onoonya n'okumujjukira oyambale ebirungo bye oleete eggulu ku nsi. Weewaawo, weewaawo. Ebbaluwa eyakadde kano okuva eri muganda waffe Yoswa, abaganda gwe muyita Yesu mu bw'omuzimu, egenda bweti: mbalamusizaako mwenna abasoma era abawuliza ebbaluwa yange. Abaagalwa, ebbaluwa yaffe abaagalwa, nga ekiruubirirwa ekyawamu eky'abaana b'abantu okubeera nga bazuukuka okuva mu kirooto oba ekirooto eky'entiisa, nga kyeyongera okubeera nga kizaalibwa eri ensi yammwe, nga newankubadde ensi yammwe ey'okukwatibwako eri mu kaseera ak'akavuyo n'obukuubagiro, naye tuyagala tubategeeze nti okuzuukuka kwammwe tewaliwo asobola kubeera nga akulinnyamu eggere, kubanga kutukuvu era nga kwava mu kuyaayana okutukuvu okwa maama taata Katonda. Abaagalwa, kano ke kadde ak'okuzuukuka eri ensi yammwe eya ddala, ke kadde ak'okubeera nga muzuukuka eri obumu bwe mutalekangako. Naye ensi ey'obulimba n'ekirooto eky'obulimba kye mwasalawo okubeera nga mwenyigiramu okumala ebyasa n'ebyasa eby'emyaka gyammwe, nga mugezaako okulaba nga mweraga n'okulaga abalala nti muli bitonde ebisaanidde, kino kyabaleetera okubeera nga mutuukiriza empulira eyo ebalowoozesa nti mwayawukana wamu ne maama taata Katonda, mwayawukana wamu n'ensibuko y'obutonzi amayengo ag'okwagala. Abaagalwa, empulira eyo ya kiralu gye muzze muyitamu, gye muzze muwanga mu nsi yammwe etali ya ddala y'ebyo, kubanga mwazimba ensi ne mulowooza nti mwayawukana wamu ne Katonda, era ne kibalowoozesa nga muli mu nnyama ey'abaana b'abantu nti mwayawukana ne Katonda. Ne mutabeera na kutegeera na kumanya ku kikula kyammwe ekya ddala n'amazima ag'obutonzi. Abaagalwa, empulira eno yabaleetera okwerabira ne mufuna ekirwadde ekya amnesia, naye nga kati kitandise okubeera nga kinaabuuka. Abaagalwa, okwebaka kati si kye mulina okubeera nga musalawo. Mu kadde kano muzuukuke eri ensi yammwe eya ddala ey'obutakoma, ensi ey'entegeera etudde mu bumu wamu n'ensibuko y'obutonzi bwonna etakoma nga etudde mu butakoma era etuddemu essanyu lyammwe. Taata wammwe buli kiseera ali mabega wammwe era nga abakuuma. Ekirooto ekyo ekitali kya ddala kye muzze mutambuliramu era kye mwalondawo okubeera nga mutambuliramu okumala obufukunya bw'emyaka, abaagalwa, kitandise okubeera nga kinaabuuka. Kitandise okubeera nga kigwa butaka kubanga mulonzeewo obutakikkiririzaamu. Mudde mu ntegeera yammwe eya okwagala kwammwe okwa ddala okwa maama taata Katonda, nkubanga y'empulira eya ddala etakoma etudde mu nda yammwe. Abaagalwa, taata wammwe buli kiseera abayambako, abayambako mwenna ng'awamu okusobola okubeera nga muzuukuka. Naffe abali mu butalabika tukola kyonna ekisoboka okulaba nga tubayambako. Era nga bangi batandise okubeera nga bategeera entegeera eno, batandise okubeera nga bazuukuka eri amazima gaabwe, naddala eri abo abasoma n'abawuliriza obubaka buno. Abaagalwa, okuzuukuka gwe mulimu omukulu ogwabaleeta wano mu kadde kano. Era nga mwenna ng'awamu mutandise okubeera nga mutambulira mu maanyi ag'ekiruubirirwa kyammwe eky'okuzuukuka. Era nga Katonda naffe abali, Katonda wammwe naffe abali mu butalabika tukola kyonna ekisoboka okulaba nga tubayambako. Mukitegera? Amayengo ag'obutukuvu geeyongera okubeera nga ganyinyitira mu bulamu bwammwe ng'abaana b'abantu, nga gabalaga amazima. Y'ensonga lwaki buli kiseera mbajjukiza abaagalwa, mubeere ekyo kye muli. Muleme kubeera nga muwuguka ku lw'ebyo byonna ebigenda mu maaso mu bulamu bwammwe, mu bifo bye muliko, n'okwetooloola sseŋŋendo yammwe yonna. Amaanyi gali mu kiruubirirwa kyammwe eky'obwannamunigina, nga mutambulira mu kiruubirirwa kyammwe eky'awamu, kye kinaabayamba okusobola okubeera nga muzuukuka mu butuufu bwabyo. Era nga tuyagala tubategeeze nti muyina obuyambi n'okuwanirirwa maama taata Katonda. Mukitegera baagalwa? Era nga tewaliiwo kirala kyonna okuggyako ekyo. Abaagalwa, muli kudda waka. Nga newankubadde kino kyandiba nga tekirabika, naye muli kudda mu bulamu obwa ddala. Ate nga mu butuufu temubuvangangako, kubanga buli kiseera mubeera waka. Naye kye muli okukola muli kuloota. Ekirooto ekyabaleetera okukkiririza mu kye mutali. Mwajja wano musobole okubeera nga muzuukuka era mweggyemu ekirooto ekyo. Naye nga kusalawo kwammwe. Eri abo bonna abakwatiddwa mu nsi eya wansi, muzze mukwatibwa okumala ebyasa n'ebyasa by'emyaka mu bulamu bwammwe obungi obw'obujjajja bwammwe bwe muzze mutambuliramu mu nnyama. Obulamu bwammwe obwa ddala butudde mu butaggwaawo mu maaso aga Maama Taata Katonda, ayo atudde mu ssanyu eritakoma era erituukiridde. Mu kirooto kyammwe abaagalwa, musubwa ekyo. Musubwa okwagala kwammwe okwa ddala mu kikula kyammwe, kubanga muli bumu wamu ne Katonda. Era y'ensonga lwaki muzze mutambulira mu bulamu obungi nga munoonya kwagala, nga mulowooza nti kwagala ali mu baagalwa bammwe mu bufumbo, nga mulowooza nti kwagala ali mu nkolagana yammwe n'abalala. Mukitegera baagalwa? Okwagala kuva mu kubeera nga oyaayaana obumu obutakoma obutudde mu ndaayo obwa obutuddemu maama taata Katonda. Ebiseera ebimu weesanga ng'olina omwagalwa nga mukkaanya wamu mu mayengo naye ng'enkolagana eyo ebiseera ebimu era owulira nti waliwo ekintu ekitatuukiridde ky'omiisinga. Mu ngeri eno kye kikuyamba okubeera nga okkiriza ebiseera ebimu n'osigala mu nkolagana eyo naye era wabeerawo empulira ey'ebbalirwa etali ntuukirivu mu ndaayo era ebiseera ebisinga ne weesanga nga olina okukomekkereza enkolagana eyo gy'oba olina mu kaseera ako osobole okubeera nga ozuula okwagala okutuufu okutudde mu ndaayo. Kyonna ky'oba olonzeewo omwagalwa tekirina mutawaana kasita obeera nga osazeewo n'oyisa omulala mu ngeri ey'ekitiibwa nga tomuyisiza mu maaso. Mukitegera baagalwa? Yeggwe alina okubeera nga waweŋŋanga ekyo kyonna ekibeera kizzeewo oba oyagala kubeera ng'oyawukana naye yeggwe abeera nga osazeewo naye kikole mu kubeera nga mwewa ekitiibwa kubanga tewaliwo yenna agenda kukulamula tewaliwo. Buli kiseera kola kyonna ekisoboka okulaba nga olongoosa ensi yo ey'omwoyo kubanga Katonda akumanyi era ng'akuwa ekitiibwa mu kukola ekyo. Abaagalwa buli kiseera muli wamu wamu ne Katonda mu butukuvu era nga mutonda era nga muli muli ekintu ekiyingiwaza obulungi bwe. Obulungi bwe obutudde mu bwannamunigina bwo nga bulabika ng'obw'enjawulo ku bulala naye nga bwe bumu. Buli kadde muli bumu wamu ne maama, taata, Katonda, tewaliiwo njawukana. Mu ngeri eno y'ensonga lwaki mwetaagisa okufuna akadde ak'okusirikako, mubeereko mwekka buli lunaku, muyingire mu nda yammwe, muyingire mu yeekaalu yammwe, mu ssabo lyammwe ettukuvu, mubeere bumu wamu n'entegeera eyo ey'obumu etudde mu nda yammwe, nga mukozesa ebiruubirirwa byammwe, kubanga temuyawukanangako wamu n'obutukuvu obw'ensibuko y'obutonzi ebibatuddemu. Mukole ebiruubirirwa buli kiseera eby'okubeera nga mufuna entegere ey'obuziba mu nda yammwe. Abaagalwa, ddembe lyammwe okumanya Katonda mu butuufu bwe, okumanya nti muli bumu wamu naye, okumanya nti yemmwe muli bumu wamu n'Omutukuvu abatuddemu, nga ye muzadde wammwe era nga yemmwe. Abaagalwa, obusambattuko obugenda mu maaso buleese obulumi bungi n'okubonaabona eri abasinga obungi. Naye kino kyeyongera okubeera nga kireeta okutegeera n'okumanya n'obwerufu eri aba eri billions ne billions mu ngeri gye muzze mwenyigiramu mu nkola ey'ekiralu ey'okulondako amayengo ag'okutya mu kifo ky'okubeera nga mulondako amayengo ag'okwagala. Kwagala y'ekikula kyammwe ekitakoma, ge mazima ago agatudde mu nda yammwe nga tofudde ku nzikiriza gyonna gy'olina. Eri abo bonna abakyakwatidde mu nzikiriza eyo eya wansi ey'okulowooza nti kwagala bamunoonyeza wabweru waabwe. Amaanyi ag'okwagala gatudde mu nda yammwe era nga osobola okugawuliriza n'okugalaba, osobola okugawuliriza n'okutambula nago mu buli mbeera ebeera ezze mu bulamu bwo, osobola okugawuliriza. Buli w'otambulira mu kwagala kye kikuyamba okubeera nga otambulira mu kikula kye ekya ddala, mu kifo ky'okubeera nga weekweka mu masiki ey'ekikookolo ky'ozze otambuliramu n'empulira ey'okulowooza nti tosaanidde era ng'olowooza nti abalala be balina okubeera nga bakulondawo okubeera bakulondako okubeera nga bakuwuliza nti osaanidde. Buli kinnoomu ku mmwe muli bitonde ebitukuvu ebisaanidde era muli baana batukuvu aba Katonda omulamu abali ku ddemeezi ku Ssengendwa na Ttimba, era nga mwateekateeka buli kintu kyonna kye mutambuliramu, era nga kino kyonna mwakiteekateeka nga temunnaba kubeera nga muyambala ennyama gye mulimu. Kya nnaku nti bangi abasinga ku bantu beerabidde amazima gano. Beerabidde ku lw'obuwangwa bwe baazaalibwamu, ku oba politics gwe bazze batambuliramu, mu mawanga gwe bazze batambuliramu, mu nzikiriza ze badde batambuliramu, mu bulamu bwabwe bwonna obw'emabega, ne batandika okubeera nga buli kiseera balamula abalala, ne batandika okubeera nga beegeraganya n'abalala ku lw'enzikiriza zaabwe, abamu ne bazikiriza, abamu ne bazigaana, n'ab'emikwano gyabwe n'amawanga ge muwangaliramu. Abaagalwa, mu ngeri eno mwesige mmwe, mwesige ssenga w'omutima gwammwe, mumanye nti buli kintu kyonna mwakirondako okubeera nga mukitambulira mu bwerufu, nga mukitambulira mu birungo byammwe eby'okwagala ebibatuddemu. Mweggyeemu empulira yonna ebalowoozesa nti temusaanidde. Mukitegera? Kubanga muli kwagala, mukirage buli lunaku, kubanga kye kikula kyammwe ekya ddala. Mukitegera? Mwesonyiwe ku lw'ensobi zonna ze mubeera mukoze, kubanga y'empulira ebayamba okusobola okubeera nga mwekkiriza nga nga we muli. Kibayamba okusobola okubeera nga mutegeera nti musaanidde mu nda yammwe, kubanga buli kinnoomu ku mmwe muli ndabirwamu eya Katonda mu nnyama. Mu ngeri eno mweggyeemu amayengo gonna ag'okutya, musobole okubeera nga muyanjuluza amazima ga kikula kyammwe ekya ddala. Mwewe ekitiibwa nga maama omutukuvu Nnamugereka w'abawa ekitiibwa. Mulage ekikula kyammwe ekya ddala nga temutidde kintu kyonna. Mutambuze obulamu bwammwe nga mutambulira mu kwagala, kubanga kwagala y'oyo eyalondawo emibiri gyammwe okusobola okubeera nga ajja yejjukire mu lugendo luno lwe mulimu. Nsigadde nzi muganda wammwe Yoswa, oba mmwe Abaganda gwe muyita Yesu mu bw'omuzimu. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu bwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.